Olunaku oluggulu twakulaze ssukkulu mu ng'akulira Awaterekebwa eddagala ku ddwaliro lya gavumenti erya Nakawuka Health Center 3 Harriet Nabunya anoonyezebwa oluvannyuma lw'okukwata abantu ababbye eddagala ku ddwaliro lino. Harriet, oliwa. Eri abagenyi bakwetaaga. Oli side ki? Iriyo natambudde musawo tebajja kundaba. Kigambibwa nti ono abadde akomawo matulutulu oluvannyuma lw'okuggyako amasimu ge agamanyiddwa. Ono bamusanze yeebikkirira ng'olowooza musiraamu awedde emirimu. Asoose kwegaana nti si Harriet Nabunya, kyokka oluvannyuma lw'okumukunyakunya amaze n'akkiriza nti ye Nabunya Harriet. Ono atwaliddwa ewuwe gy'asulira poliisi ng'eri wamu n'ekitongole kya NDA ne bafuuzaayo oluvannyuma n'atwalibwa ku poliisi ya Jinja Road. Wano bamugasse ku balala abasoose okutwalibwa okuli Walusimbe Moses, Sebuliba Julius, Saako ne Buwunde Robert akulira Nakawuka Health Center 3. Akulira regioni za NDA kiite Chief Regional Inspector James William Tamale ategezeza nti ekitongole tekigenda kuttira muntu yenna ku liiso anaasangibwa ng'ali mu mivuyo egy'okubba eddagala lya gavumenti. Eddagala lya gavumenti era abajja kutwalibwa mu mbuga ze z'amateeka. Naye era awamu tukubiriza buli muntu kubanga eyo si buli wegusoose era tukubiriza abantu nti temugula ddagala lya gavumenti. Ddagala lya gavumenti abalwadde balina disanga mu malwaliro ga gavumenti era guba mu kigambibwa nti bano eddagala lya ARVs n'eddala babadde balibba okuva mu ddwaliro lya gavumenti erya Nakawuka Health Center 3 ne baliguza abasuubuzi abalitwala Congo ne Sudani. Bano baakuggulwako emisango omuli okubba eddagala lya gavumenti ne balitunda nga balindiridde okutwalibwa mu kkooti essaawa yonna.